fe e masaka tetuli ya bisia ugeenda kulwana gala n'omuntu yenna mulabeza ovulozi abwe era toddayo jambala bazikola ng'oteeka mu pampa munda mu e Masaka okuva olwaleero tuweze ovulo tewali kye bayita ki tugenda banoonyeza ebyambalo ebyaffe bye twambala era ennaku z'omwezi 21 ekitovu wali mujja kubeerayo ne ku byambalo ebyebambala abantu abatalya bisiyaga mwetegekera olunaku olwo tetukyanoonya mukulembeze omukulembeze twamulabye tebanaawulako ogwaba situdenti be bulijjo babisa ogulu tajja kusangamu yadde ekifunaki ekimu ekyokubiri njagala okutegeeza dokita abedi bwanika nti ovulo is an overall cover your body from up to down is not si kyambalo ekiyina esegment katakabala tugamba abamakalika bonna mu uganda bali basiyasi kyogamba munda bamakalika babambadde papa atubuulire bamakalika abadde bagabambala pampa presidenti Museveni ayambala ovulo musiyazi batubuulire nze taata wage yagendanga ekyankwanzi ekyankwanzi nga bagenze mu district za NRA akafaananyi kaagwa ngaayambadde ovulo kati naye musiyazi simani omusajja oyo just ngabedakugandabagamba nti omusirusiru gwakolaki gwakutta emmere tajjukira lunaku lwaki ebitano bijja kugwawo bijja kulaki ijakugwawo mbadde nkyali ku point ya ekitovu mutandisa okuteekayo obuyaye kambeko kyenkuguuli muwiiki bbiri emabega waliwo basisita abayaye abasisita abayaye abafiri batimba ebipande emasaka mubagenda kujjanja bamanyo batimba ebipande jakikuwako kopi nebagamba abantu bemasaka mujje nebamala wiiki nga bakolaki nga balanga kakati ntegeeza obukatuki bwemasaka lwaki tugenda bajjamu obwesige kati mwemusembereza mugandula kati mwemugenda okuva obuyaye abasisita abafere nga bayita abantu mujje tubawa amannyo buli yavaamu amannyo listen to the clergy listen to a group of the clergy playing around with the problems of the people nsaba okubategeeza mu bigo gye mubeera ebibba ebiteekebwamu sente abakatuliki mu butale n'emibala gyetukuba tulunda enkoko zaffe ne tuzibaleetera kukyala ne tuwaayo n'abaana baffe nosacrificing omwana wo embracing principle of celibacy aleme kuzaala nga guwamuzaalanga naawe baakuzaala tubaweereze mu buweereza bwa katonda batusabirenga essaala esembayo faakononi kakati musinzidde mukanisa nemutandika okufera abantu abayaaye abo nga bayita abantu abantu nga bakulumuka kuva ku bizinga kalangaladudde abajja bapangisa ziroogi zonna mu nyendo nga bazimalawo mbu waliyo abasawo abaki abakugu abagenda okuteekamu amannyo mu bituli n'okubajjamu amannyo okubuuza mu mannyo the services for free nga tusimbula kampala atuyita bazadde baffe bajjajjaffe nga tugamba ekintu ekirimu omukatuliki kiwedde ekirimu omukatuliki omukatuliki amanyiddwa ali kuredibo kiwedde abantu bakambinga mu nyendo nga basisita bafuna obuti obwedda buli obuti twalogaga kugulinga tusenyisa onga bojja bakuliisako akawolokiokiraga nerinnyo soka oyite wali osasuleyo ebiri kitundu ekipande nkirira kyagambagaki gabwere okukwatako obukwasi sisita mugandula gyatamanyira yagulwa sente zavaawa nga bamuwampe ku lunaku lwe bamutikkira
Aze kugambi ebyaba faza fetu bisonda twabateka sente muki mukabo nyawe icho jacho kubuli omukatu kiki ye muntu ali wana kusonze somero ne mulikira ate na aliteka ku bei yachi ya waguru gwe yasonda nagambo mwana wo musibu na ateka omekatu of point se baba yingiza yo kutya kabo kukati ebintu ebyo mu history walikuwa ba bishop omunja mukubulira abantu bake ya kumachana ba bishop ebisele ebyo the last setting ya misoro omusajja ne karaka sali mu America eyo nagera najja ko bishop omutwe lwa bunyazi ibe bijja mu Uganda history repeats itself no lo katoze gabako atabasajja bakulu babatera mu manyo bichinichi ngabako chekinga bato bali bakubale katojo bachichi kasanga ku chekinga ko betingo mazo kusasura ngo abamu wasasura mtu wali munana kitundu wali lebi kitundu tewali linyoneri lya lya tefisho njagala wafe ya bantu babili abagende kitovu e Masaka bagambe tino sister yampe linyo nawo manyaba sajja okulinya okulinya mato kuva kubizinga okujja katomanyo kufera kuyingide mu chatu tutandisobula mumaze okutubeza amanyo mulinge bakadde bafe tubavuze amafuta nitwate kamu gali gama rubato la bidwe tugamba kati kuchiri cha wakati uli kichiri real legitimate batu bila yo echetovu kakati mutekea kabaga kampuga mwana okutubeza amanyo kati mgende echetovu ku kanisa mutekea kabaga ko umubi tugateko umubi namba meka bili tujja kufumula bakati uli kinano gandu la gabe kiboko ababaliyo sawe no bafulume kubanga ekyati za bakatuli kiziwanga degenerations nga batuvuma ne nga wezi ki state Uganda kati yayingiriddwa emabegaawo tuline kanisa je twawulira eyalangirira nti ye kutude kuye kanti bale ngesinzira wali na mirembe saba yabirizo omuna agamba fesi tukiririza mu bisiyaga kakati atenga boke nyinyi dini je bakirize ve bungereza ye yateekawo okugatta abaki abasiyazi nebebuuza wayimbira byaki lwaki tobifuluma eyakulabye ekyasooka yakulagidde ekyokumeka ekyokubiri kati ddiini mujyonoonyi mbategeezaako abantu be Masaka nti omuntu yekka awangula akalulu mu kibiina kya Nuupu era sikugamba zinakugamba siwagira kibiina kya Nuupu zagamba mbyofuzi mpagira omuntu mpagira muntu bayita muhozi zenganzi nyina ensonga za naye omuntu yenna anaawangula akalulu e Masaka sira katuli kibe bajja omulonda bemugamba ba stakeholders siba amasomero mpuga golondesa siba somera kumpuga galondesa mpuga galondesa bana basomero siba radio kusala omuntu yena bobi wanyi gwana so gwana ke dusu gwasongamu yajo kuangula kati akalulu era tubalinze the ground is leveled politically I want a bed one katuweka bwana luri de joint electoral commission ya wadisize bibina musanzu chere kecho mungu chabu chechu mungu chibaku zeti yora wanjisa na hiba gentlemani kwa ape diwani kwa wenga kabina haku kwa kwa waka wanjisa bali kwa kaitani PDP what happened to PDP ya ina kabina kwa kaita PDP People's Development Party People's Development Party what happened to the People's Development Party did you develop any person in your People's Development Party yali Secretary General, ya President, ya Deliver, ya Sikari akabina tekaine di water kasa anjibu hawa mbolile chitete cha PDP mu Uganda ya mtu la wali wansiwa uwa muti uyo gama wansiwa nawe uli ya kaweka kasau tambu la tuka ku CPS tuka ku court aweche manga gula ila kabili wali kumali wazi mde chitete era wewe mtuke langa pangisa asa kupangisa kalika kwa wote lena matutura PDP ya tulama mtoni ninjira after multiple failures abedi wanika bebasaji abogiru wako ntite majibu wako kujulizi era abedi wanika tajibu tasobula kujibu wako kujulizi echo tucho nache ye imbie mgoe ba kuteka video yako mkarabi kaba debu dining kaba dika wabwe banganda na mikona michi na mikwano bebaba deonga basa akanya na mwaga lukutegi labantu bima saka batufu mjie mkarulu maima na masaka wa kusiri kili ya leba kutunuli yango zina mazina ocheche mula mazina ochakara enale mwe jeli yesi vesanji ya uza ituli na hawe tuko wana hawe msebe ya kebe na muka boke si matugelela wakule meza wachi abatufu so as Masaka people me inclusive I'm talking ngo mtu ya somere wanunda na somere na uzari na somere kwa Masaka secondary na somere kwa wala abantu kuna wuna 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 nikana akasomere kwa kiwabuze musente nzibe alakokono weka unamusaya kwa yabuza akalila nyerimbo alina kasomere kwa yabuze akalila nyerimbo katika mbuhuri leko I predict
nti mpuga we yaguze somero ewali lanyerimbo mpuga target yesi ya somero agenda kubabafu ya aze kubulira atenga basa sino tanya yake sasa na mpuga tatie bafu oja ngani kuwa loga tumsajja kuwa kola ki walima abafunga batwala wao ewali lanye somero ichi wako ono weka oisa chikomera kya limbo yawo ye masaka esomero yelida kuwa abantu be masaka bagezeza ko kujawo limbe yo yagana nga muri mune yagizimba ke kizimbe ekyemmanga kakati ntani so kutegera eyagizimba ke kizimbe ekyemmanga ataji vemuru tageti yechi akakasomero ke yaguze bulijjo ye kalibanga lina kali kuluinja ebizimbe byate tebiyongera nga kali mu kudabiriza atekwa kuba mpuga tageti yagira kubafu amugende wa masaka mulabe ndo masaka secondary bela nga yambuka wali kusomero ebaita abwala hill road udaleche manga we wali akasomero ke baita kono weka kasaragana ne limbo ye masaka elimu emiyembe mingi abantu bagezeza ko kabba bakalemedwa kati bakawa do mufere era ekizimbe acha teko kwa chagendo kuzibagira kusenda bafu nze mbyogera tata wage chamani wala ni body mbyomani Era nkimanyi bulungi nnyo bwana mpuga. Singa etani yake esatu nga tabye bafu. Njakuba nimba. Kasayazze wano. Kasitomubi aliraane ku seefu ya banka. Kasitomubi aliraane seefu ya banka. Kasitaba ngange nti mpuga yabuze kwono weka ne mmanyirawo. Abaazika abantu bano muno n'abagenzi n'ebisigalira abatwala. Waliwo eyasooka wano emmanga n'abazimba keki. Ekizimbe kekataka akabadde kasigaddaawo mu eriya nga tewali mubi yakakozeki yakabbye oluma yagenda eri emmanga musobeto n'azimbayo obuyumba bw'abapangisa bw'oyita awokida mu gye bayita mulayini we wamuwa akwata buli sente zibalina waziteeka naye muganda wange w'ozimba kubafuno bba abafu gyemyaka egyo gy'olifa ogize kubanga n'abafu baaliko abantu gomanye ebirooto bye babeera baalina nga tebannafa bayinza okuba baali balootaku ku bamigo n'obabula n'okituukiriza kati nno mbategeeza nti omuntu atatya mukamaawe mujjukire omusajja eyakuwanga ogudde mpuga nga tokyasobola yadde okuwangula akalulu Abedi Bwanika gwate toyina rekodi n'emu kubanga Abedi Bwanika teweesimba okuva food prefect bamukuba akalulu yesimba okuva food prefect ddawo gye yasomera gwe njagala ogenda okuze gye yasomera mpuga oyo Abedi Bwanika yesimba okuva bamuyitanga food mess by then food oba food minister ye bwe yaweesimbako yafuna obuvu mukaaga mukaga yagenda Masaka na minimum Makerere University nasaba oba semanya kirasi kuzeni ngokuya kirasi monitor bangu ba yakwata cha kumeka cha kusata mu history ye ne kya somera ve watali watali wazi wabitegera kwa maana kwa hiyo ndio napata kwa hiyo aliyeso bora pasa na kwa hiyo ndio napata wao mu mai na kwa hiyo mtoi mu Faransa tawaina mu French revolution cheche nimeso kumanya bendi bwani kwa wewe Neji yagenda mu kirasi bum, kirasi president bangu bakati akalulu. Najja na wagira Museveni, naddako nakola akabina ke. Nga waliwo musimbye wangu wadde sente okugenda okwesimba ku Museveni ya getimizing enti besije bwanaga na akalulu. Onaana akakiriza yasooka kuwagira besije namuddukako. Nebe gabedi bwani ngwe kasoke muveko. Yasoka za mvuga. Tuko muvile ko dala mundi. Sajaga na kawa. Ulia. Nsaasidde abantu abadde bafiiriddwa nze ndiwe Masaka nkola ekirangiriro temujjanga ewaffe
bwedibanga nze nfudde yagiri kirekera abaana bange temujjanga ewaki ewaffe mpulire ekigambo futu soja bwa futu soja bavuma kituufu bavuma bavuma kasito sukaki layini kyabwewussa omuntu omugamba ekintu ekituufu n'ava ku mulamwa n'akivumira baki abantu the question with Mpuuga was about the 500 million service award noja nogenda ku Twitter n'ovuma Bobi Wine era nga Bible bwekyogera mu kalense y'emu mwolipimira ekipimo ky'olipimiramu banno naawe mwebalikolaki mwebalikupimira so what makes Abedi Bwanika think ti ye n'Mpuuga bwanaavuma tebalina kuddirwamu anti bakulu kankubulireko obukulu bubeerebwe waabwe mu kika si mu byabufuzi. By the moment you don't respect someone who is the head of your political party and await your time, tewali agenda kuwa kitiibwa. Mubeenala emu ne bwobala abasajja abakulu abakazi abakulu banabanja bavaako ensonyi ne basinza mukama waabwe because agata kya mukama waabwe tegawangaala. Iti principle nambe emu ey'okubeera mu kibiina ky'ebyobufuzi oyo alondeddwa naaba nga yakulira ekibiina ky'ebyobufuzi. For continuity of all of you, you must respect the person. Bobi Wine nti yayita olukiiko olw'ekyama nezitamanyako nera Mpuuga yali atendeka omubuulira ku ssente kasita yagaana Mpuuga olwaluvaamu yagenda kutwitinga. Bobi Wine tatwitingangako ku ingredients ebirungo ebyali mu lukiiko wabula yafulumya ebbaluwa eyaga resolutions. Resolutions si buli kiteeso ekiteeseddwa nti kiba kiyiseewo wabula ebyo ebyakkaanyizibwako kuba abawagizi ba Nuupu bali all over the world. Yalina okubaako ekiwandiiko ky'ababuulira to be accountable nti banne bwetuyingidde mu lukiiko luno olubadde kwogera ku kino ngaffe ekibiina ekirwanyisa obukenuzi bye tusazeewo byebiriwa byebino. Did Bobi Wine publish a video of what had transpired inside the meeting? No. Yakikola nga principal w'ekibiina n'agamba to be accountable to the followers and leaders all over the world I should inform the people because a political party is a public asset. Political party kiba kibiina kya public sigamba nti kibeera kikyokola balumiriza nti kyamunkwawo. Bobi Wine bw'atayogera ng'ekibiina akitambuliza mukifunkwawo bw'ayogera nti ayogedde bubi kati nga muli bakikula ki bw'ayogera ebintu nabyesigaliza nti oyo ekibiina kikye ne kakirikike akanyanzi tibo n'enyanzi bwe bakola ki ekibiina kiwakubeera neyindo bokkiriziganyiza naye si buwanvu bwe budetamininga amagezi amangi obadde okimanyi mu byobufuzi tugamba teri muntu muwanvu kimala kulaba ebiseera bya maaso. No one is tall enough to see the future. Ne bw'oba muwanvu ng'olinga abadinka bali abakyasembayo ng'olengerera waggulu ng'olitenda ku bizimba waggulu tosobola kulengera biseera bya maaso. Afrika president owaki owa gundi yusufu ki saali agadde kubala mu bakulembeze kiki kitiibwa ne mubendowoozaako nze ndi mwetondera bw'alifuuka pulezidenti kijja kunsanyula nnyo nga pulezidenti avudde Masaka nga pulezidenti akulembedde eggwanga avudde gye nazaalibwa naye ate Mpuuga bw'afuuka pulezidenti nva muli neggwanga enzivaamu kakati omanyi waliwo bye bayita ebibirya bwe twabanga e Masaka oluyiira nga luyidde wabeerangawo ogwo omuyonga baguyita omuyonga ogujja nga guzunga ekutalina direction okuba omuddugavu era mamange yatugambanga nga twanisa engoye Masaka kemulaba mulengera omuyonga ogwo nga gujja mwaneki kuba bwe gugwa ku gundi guddugaza buddugaza. That the generation of leaders like Mpuuga and Abedi Bwanika will be worse than any worst leader the world has ever seen. Bwabanga Mpuuga tasobola kuwa accountability ku milioni 5 mukwase ku national treasury tatu bena nasuka bogera bulungi nti balibalabira ku biki if you cannot account for 500 million if you cannot respect a leader of a political party that gave you a card ng'oli ku mugogwa ntaana ya byabufuzi ng'obanga n'oyo yakuwa ekitiibwa okubanga tusobola mu kitiibwa why would we trust you
omanyi katikiro yakola gundi awo ne yefula owekitalo katikiro wa Buganda jazi otamanyi mujoro senyinyiro yagenda okugula emijoozi yabagamba ngu hehe yamanyi eyita akakonge kakukubo hehe oli kakonge kakukubo ka famire yofesi tukumanyi. Once you become rogue in the kingdom, it is the duty of a peasant to respect the kingdom. Yatukwamuvaako talina kyayogera. Germany kiri ku mazi, kiri ku Jupiter, kiri luddawo. Where on this universe, not on earth, if the king go, is the king Kabaka ali mu mazi? We have sisters, brothers who can go and visit the king. It is the responsibility of any Muganda. No Muganda ina yogera Uganda. Ogenda okulaba Kabaka we n'okumaniza ku kisaawe n'okweyala n'okufukamira ng'omukulembeze we no n'atuuse mu ki mu ggwanga lyo. Kyagamba Buganda terina mukiise wa Buganda Germany. Kirina constituencies eziri e Bulaaya. Yabagamba Ssegaala abakkiriza. Enyonyi ziganda. Atukkiriza ndaani mayiga waabwe. Chitawe. Acha Muganda nalo mubulira Kabaka we. Mayiga kkiriza ndaani. Really. Obwakabaka buli set. Nti eriyo ekika kirambe ekyateekebwa okujjanjaba Kabaka. Bebanyuba abasujja. Kiri set. Lwaki tabaira alaga Buganda? Talina kutulaga. Nti agenda kutulaga. Nedda ssebo. Ebigambo byayogera bijjireko ebikolwa. Mayiga nkutegeezaako amaaso g'Omuganda gali mu ki? Mu ngalo. Lwaki bagamba nti amaaso g'Omuganda gali mu ngalo? Omuganda akugamba leeta ndabe ng'ataleeta mukono. Yagamba leeta ndabe ng'ataleeta mu ki? Mukono. Ekikula kyaffe we are tactile learners ng'omusomesa kankugulireko. We twali tusoma engeri abaana gye basoma twalina be tuyita audio, be tuyita visual, be tuyita tactile. Tactile be baleeta ndabe. Naye kye tuba takikwatako takitegeera. Omuganda kyavaagira olugero nti amaaso g'Omuganda gali mu ki? Mungalo. Omuganda mulage. Last time nga mutubuzabuza Kabaka mwamukwata video ya seconds 3-5 ng'ayogera. What happened to the video now? We are not demanding that, we are demanding to the Kabaka to be healthy. Tetudimani kulaba Kabaka ngali mu healthy kubanga tukimanyi nti muki. We only need to be informed that our king is alive. Kawano mu Buganda waliwo ekiseera nga Kabaka taliiwo. Yabula emyaka 27 era abasajja b'ebiseera ebyo abaaliwo baamunoonya paka ku nnyanja y'omunnyu. Ffe twaliwo ebiseera ebyo abaaliwo nga bo balina amagezi. Tewaliwo social media kumubanja. Tegeeza Mayiga nti edda abantu bawandikanga amabaluwa ne gatambulira emyezi 7. Kaakati tukirikinga bukirikinzi ku masimu gaffe ne tuweereza message ate ye platform gye tukola ki? Gye mulina. Kasama jawo.